akati entandika okulyako okulya kange kawooma kalinga sombosa eyenyama. Mwana gwe akaduuka bakaggala okakasa bannange taddamu nakakukoogerako n'ebizigo nze muwana mukaa toddangamu okwesiga ebizigo simaa biranda nebifi byebakuleetera wenna bikaddiyiza nze tonkaddiyirako nze mpozi yalala nkukyawe era olubira mutabulira kammeeni nga yeesiiga era kagenda nako kazi yamugamba kakati kyogamba nze byendeeta tebikyakukolera kati weesiiga shuwa ddiiru n'amugamba owange olaba naawe bikkaddiya leka twesiiga ebizigo ndeka nze nkola mu bakyala gwe nno osaaga ono nno yajja najja asaaga ate kasamuwa sapooti mu bulangu kale anadduka alagawa maama nnyabo ate era nze bw'oba osukka emyaka 45 aga katonda sikulya sikulya nze tonkaddiyira mu magulu gange tonteekamu nkanyanyazo. Awo nno twali mu maaso ga taata bamaze okuvaayo taata yamulira n'abamusiima n'afuuka mwana wa waka ne mmanya mmwe mbatadde mu ddagala era taata wange munaye yeebase mukkakkamu ng'akkiriza nti omwana ayina munne. Akati entandika okulyako okulya kange kawooma kalinga sombosa ey'enyama. Era mu kifuba ng'akunywezezza todduka n'akufuluutira n'enkeera bw'atyo mu wiiki ayinza okukopayo nga buna naye kamukamu oba busatu bwankoko nno nogamba laba nno oba wange kansigaza ekitiibwa ky'omwami kasita keeya agimpa ne bweriba ddaala limu alikubuusa laava alina nnyingi etonyanga enkuba era tubeera mu kisenge kyaffe yo laavu keeya naye sekiseki oba kirina emirimu mingi kirowooza nnyo emirimu eno kijja holide kati nno kyenkakolamu obwo bupaafu bwe kakwata kyenkakola maama kabeera nno nga kapositinga bannange mamishi wa ddiiru weebale kuba nakisa weebale kuwagira bayimbi bannange weebale kafunta obutama koma nnyoko yeyangamba tikekamuwasa ngakaagala agende ebweru babeere eyo nangamba mukwanjula konna kekateeka mu ssente nangamba buli kimu kyekeeka akikola nga kaagala ave mu by'okuyimba mbu tekabyagala agende ebweru ku kyeyo era n'agenda n'amalayo oba omwaka n'abeera eyo kaakati we yagendeyo mubwenzi we yangamba mubwenzi we n'atandika okuzina abazungu n'abazina nga bamuwa ssente olowooza ali waliwo kyatangamba ayinza okugamba akakola nakagala nakali nakali n'abugamba ate abatalimba n'agamba naye kasanna wanfuna n'onfunza ne tugenda ku musaayi maama nnyabo kati mbutya kati ate mmufunza nnyo sigamba nti mmubaako nnyo kuba nange mba bbize naye nfaayo okulaba ndi bbize naye ali bbize ndi bbize naye ali bbize bw'aba mu holiday kati awo era nabwe mmufunza waliwo situdiyo gye twaggulawo n'abeerayo nenfaayo kati waliwo mubuuka bamuyita Sean DJ wange MC kaakati akolerayo alina byakolerayo tulina bye tukolerayo kaakati era agenda nemubuuza muzeeyi gyali kuba bamuyita muzeeyi yangamba ye wali wanasibyewo na bano balaga faya ne bagundi nga balina bye bakola bali bize kanemmanya nti katudde bw'aba avaawo nangamba kati mami nina gyendaga ngenda wano bwewati ne bwewati konze nnonze bwona olwayo nina gyendaga mu kibaala kati ate amanyi bajja kunkwabula era ogenda okulaba gamba mami nkomawo ndi mukkubo nzija ninda tugende osaaga bwe nalwala nga kasitusiiba eyo olusinga nvaawo ewaka neŋŋenda eyo tubeera eyo mu nju anfuna omuntu nga mbeera eyo nga kakola kadduka kusanga mulwadde waako wadde nga neewalula naye gambi nga kafaayo kampakeya naŋŋamba nze omukazi nali mwagalako butuuze enyonyonene naye omukazi yammalako emirembe naŋŋamba nze siwasanga bali bona be nazaala abaana nabazaalanga mu bwenzi naye kaakati omukazi ate weyagala ye nampase anzije mu kuyimba nze byenjagala eso agaana muntu mirimu gye gyayagala kati nze ngova eri ng'oŋŋaana okutunda ebizigo ani gw'osinikira ebinnya ndaba ne muzungu yali aŋŋamba mbu yena otulekeyo baana ngende kairo nkolere eyo nagamba nno laba olo bwekityo bwekiri
bwentyo bwenkafunza kufunza bwentyo tosobola butayiza n'omalako era kafuna gukabojja naye era waakiri nfaayo okulaba nga nfunza akati omukazi oyo lwakuba nti saagala kweswaza mu ggwanga kunjogerako naye singa nali njagala mumubbako hifi nandi mumubbyeko naye era mmulina ate kamumbuulira buli kimu alinemmanya wawe mmukwata wawe mmufunira zenaamugjawo atalina mukazi kati nno oyo talina omukazi kajja ddesemba naye ne lwekaze mutaayiza nze tonza nyesa ate nga oluusi noona abaawo netwetaayiza wasaaga.